It is the final channel be in the know. Endana ya pastor yiga eri ku social media etabudde abantu. Tebala banga kuntana eri mu kitanda, friji, domati, ebintu ebyenjawulo webityo. Yentana ebadde etambula ku social media nga bagamba ya pastor yiga. Waliwe ya ngambye, zanero chitufu yentana ya pastor yiga. Mfuja ya wanebifana nyebilage yentana ya pastor yiga ngawe ya badde. Yentana ya bulijo nga jibazi kama abantu ba bulijo. Hii kusima taka ni makuteka yo webatu. Ye ya pastor yiga. Na ya tena eno ni ngamba eno yali munsichi. Bana ye entana eno jemulaba mune kateni. Yali mu Uganda. Mbu yali mu Uganda. Hii kubakati wajizime ba yali. Kale ya badde mu Uganda. Chifana nyi. Cha Uganda. We mkukubira katambika no. Kajia kulaga mkuru chidarono. Kuwa mpulide mune rinya ya President Museveni. Echira ganti okuzika kuno ne President yali akutegeddeko. Nga entana chigambibwa. Yali entana ya mchara waka koza mutale. Yeye entana jebateka mu ekitanda ekyo. Akatambi atisti wekalaga. Ngiraba gambalu obu baka buno okuvewa President. Banaye mubuhuli leburunji. Kati ndowooza mutegedde mulekerawo okuzunza entaana eyo nga mugiyiwa Pastor Yiga. Pastor Yiga bamuzise mu ntaana. Nga gye basiigamu abantu aba bulijjo. Ekyo mba nkinnyonnyodde bulungi. Pastor Yiga yaziikiddwa. Bingi byayogeddwa, bingi byakoleddwa, okukungubaga kwabaddewo. Kati ekiddako nga kaba akalombolombo k'omufirika yenna ng'afudde. Ekiba kiddako kuba kulwanira bya bugagga era nga byatandise dda. Ebyo byatandise dda. Essomero liri luddawa, TV eri luddawa, omugenzi yalinayo ku suuti ziri luddawa. Kati kyekiri ekawaala. Ani atwala ki, ani mukyalo omutuufu, ani. Naye ate ne nzijukira waliwo storage nabawa nga waliwo omusumba yali yeeyamye. Nti abo bonna abanaafrika basobola okugenda ewuwe ne bakolako engeri y'obbalabirira ng'amaze okukola DNA. Omusumba ebigambo gwe byayokya era ndowooza y'asinze okufuna obuzibu wiiki eno ewedde. Nnaku zonna abasumba bonna bamukyukidde simanyi oba kati ani mukama we mu interreligious council oba abalokole bo tebatuulayo. Ebizibu byajjira Pastor Ssenyonga olw'okwogera ebigambo nga n'omufuta n'abaana kunnyogoga akyabuguma. Nabo waka video ng'agamba tetukakasa oba afudde oba tafudde y'ebika biki byali bingi. Abasumba bonna abalebudde asigadde bw'omu ku katuuti. Kati wano we ng'ambira agamba owa mazima amazima Bobi yayimba nti wobeera ku mazima ojjukira ndi oliyimirira bw'omu. Simanyi oba pasita bye yayogera gaali mazima nga kye kyamuyimiriza obw'omu oba baamusibidde kikookolo. Naye nga Pastor Yiga ye yaziikiddwa. Bobi yabaddeyo waliwo akafaananyi kano nga Bobi agenze eyo okuziika baaba. Ningamba wanaye eyaleeta ssenyiga omukambwe nga yatta Bobi. Kuba olunaku olw'enkya we twanditegedde nti Bobi ddala ye Bobi. Nga agenda abobinga mu sitayiro eri eyalagirwa. John Black gye yayimbako. Kuba abantu baabadde bangi. Abantu baabadde bangi Bobi nga abayitamu ng'enduulu ekwajja wali mpitirivu. Naye ndowooza ebya Pastor Yiga tubireke tunaaba tubibawa. Nabby omukazi yakozeeyo seba akaakabi. Nabyo omukazi yayimbye namala n'ateeka wakabbo n'agamba abaagala emikisa bajje bamukwateko nga bateeka mu kabbo era we baakoze emikisa nga giva ku bigere bya Nabby omukazi. Niŋŋamba Nabby omukazi obanga ddala osobola okugaba emikisa waki tewajje ewange otandise okuyimba wekka ng'obulamu bwakutabukako. Naye abannayuganda bagumu ssebo, abannayuganda bataddewo ssente era Nabby omukazi alina okuba yagenze n'obukadde bwe nga kikumi. Kati waliwo agamba ekawaala basobola ovaawo obukadde kikumi. Abantu batonye, abantu bamufuuye, abantu babadde bawaayo ssente nga balowooza oba mabugo.
nabyo mukazi olwa maze yazinze ko buzinzi chikapuche na kulita na sente nakulita na sente ekyale senga buli omuye unya chechi baddewo na yenga chechi chabaddewo nabyo mukazi yagabye emikisa ero lwa mubuziza mbuno amabugato gatuteko ye hey! Oweda bakwata kubigere byani aho nabantu bankuteko nyina nokwena abakose nyigo mukambwe wabaya baddewo zino sente zagenze kunjo zake naku yee njo zake naku bweza agenze bwezi tonazo na yenga naka akabadi katwe unyiza nyo katwe unyisiza nyo te katwe unyiza katwe unyisiza nyo olugano olumulunza nyani ngambo bandi munyambi ninga nze ni muganda wadaladala kubanga waliwe ya gamba ni muganda rwalinya na yenga ye ya mnyarwanda na yenga muganda rwalinya iwe ya gamba ni ngamba chitufu naye nanga olumu oluganda lwange simanyo nga sheikali ona abanyonyola kuba nanga oluganda lwange rumanyo okumbulako bwerudyo ne lubeeranga terulikiria naye nasokendeko ka video kano yes tukomeona tera it is the final channel Zanura alongside SPV graphics mwana temwera bira wano wetutandikira wetutegera natukuwa maulile kona politics, entertainment, post, tuwala tukendebio. Nabio, anyways, it's the final channel. D-A, the final channel. Ila anga wache ulia the final. Togela kusanga yondala yona. And guys, don't forget our project. Washitake ila. Happy Faces Give a Smile project mu December mwa na chono macho sobote. Eno channel ya fe, anga wache ulia the final channel. Tuino jizimba, tulimtuaru muenda. Guno mweka tuino kweze mituwalo kuminati. Na aloha chitekete kuwila mkame ngale zaman. Yes, the final channel. Them call me Henry Val Fresh. Adi Fresh is Adam Yatele no. Straight out of California. Wanuwe nsinzi jila nange. Nembone wala lao nao nao. My brother, big up. Zanero mwana. Chaka vichokola. Channel tukena kujongira yo. Chiteke. Kwawe na inaka video. Ngo yakalo kampe rezano kufaino channel. Chintu chiri very simple. Ogena ku Facebook da final channel respelled DA ekigambo final channel kiri mu luzungu nojake namba ye simu naye ate kati ne kano kafulaya kenda de wano wansi nanti Happy Faces Give a Smile project egenda kutandika mu December guno gwa mwezi gwe tulino kunganyiza mu akatono konna akaliwo nkusaba o donating ku project yeyo tugenda kuyamba abakadde abasingo mother n'abaliko obulimu obulemu ye chaite give back je tugendo kola nga final channel so kafulaya kali yao wansi kasomeko ulabe engeje joinzo kutuyambamu tugenda kuba tukolera wansi wa NGO je baita kawechpa okutuka ku bantu mujja kweyongera okufuna atu wako wenja olo aliko ubaka obusindikibwa it is the final channel be in the know I'm out. Do that.